Tuzi basatido rom saja tamanyi dwaja vude bwala mpe mutimu kabira akebe bwanga nagwe tukirako abakachi kubategeza ndo musajjo ne tukide mukabira akaitibwa kugonza akolirwa mu mikolo yebe bwangwa bwabe chikacho muso oba yakoze bikolo byo najja ye wogomawo ere bibuje mu bikatesho kulata ni ye tukisinza cyake kitsinza peunyisa je mita namaga samirire mpe uza kugonza tegeza ndo mulambo gulabida abana bageze kuchabe nko Abana abadde bazze okukyaba enku ne bajja ne batugamba tulabye omuntu omuntu yenna yenna atalina buvunaanyizibwa ku kasaka ng'ate kaliko bannyinika abakaliko abakalinako obuvunaanyizibwa gwe bw'okayingiramu ne bakkwatiramu nze bwe bakundeetera ewange nga defense nja kutwala ku poliisi bafuna ebizibu eby'enjawulo olw'amaanyi gaamu amangi ennyo tekyetaaga kubbamu wabula tokusabamu obusabi n'ofuna by'oyagala banaffe tubadde baana batonde era ebyobuwangwa bwebiri tewaliwo yali yettidde poliisi ezinamyuka radisi we kalunga jatisala nanyanze abalagidde omuti ogubadde omuwanvu nga yetugidde matabi gagwo ne gutemebwa namaga nabo tezibasubiddwa olw'ekitanudde omusajja ono gyavudde najye yetugira mu kabira kaabwe ajati nanyanze akubiriza abantu nga amagezi gabesi bizibu ebitali bimu okuwulira nk'abantu babudebude okusinga okwetta bw'obanga ofunye ebizibu byonna weeyune abantu offices ez'enjawulo ba chairperson LC1 naddala okweraga nti nva gindi mu ngeri emu olw'aba famire abasattira olw'omutemu yabattidde omuntu waabwe n'asikira nga bakubira amasimu ng'abalaalika nti obudde bwonna akoma okubatamu abalala eyattiddwa ye jenina muddu emyaka n'omunaetaano nga bamutemyeko omutwe ng'abooluganda balaginda ab'ebyokwerinda okuba obukuumi n'okubakwatira omutemu bano batuzi b'e Kamutuuza ebukulula ng'ennaku bagisinidde omumyuka wa RDC ajati Nanyanze tubita bya lubalaato waliwo ne bwemutuukawo wali wangu tugendeo omutemu yajja n'amugja omuddiiro eri yeebase n'amutta nga buli muntu amubuulira n'amugamba omuvubuka ali kutuusaako obuzibu ewaki tomuvaako ng'abakyawa mwenna n'abamalawo omukazi mwogera ku mulenzi era yamututte ngendowooza bulijjo we bibeera mulekwa Mustafa Segwanyi agamba nti okuva lebazikanyabwe omutemu tayisa kubakubira amasimu nga kwesiini y'omugenzi era bamala okubatiza ng'azijjako twaliwo bantu namutwala mu kkubo kazingenda okujja sanga amaze omutta okuva emataa ne simanyi kikyandeeta n'otuuka beti nga amaze omutta kati essimu eyo ndowooza ennamba y'essimu eyo tugiwa abapoliisi RDC Nanyanze abagumiza nti omutemu bamulinnya akagere nti mubeere bulindaala nga muyita mu chairperson w'ekitundu Senna uli abagala yina yakusakidde Green Lakwedi TV.